kubanga omutaka house fayam etaka lya busu ate muteka lya government likirizibwa likirizibwa eyo land tenure system weri weri muje mugule estate eno abantu abetolode na mugongo bukerera abali wanechireka abali ebanda nakawa eno estate yamwe eno estate bova mu taxi towetaga boda eri kumpi ne kubo wali wa masanyaraze namaze osobolo zimba ye mizigo jaba pangisa renti wa wali mtwalo nga 10 futi 10 kuku nime mutunze kuba wade business munana kati nakakadde kafe tetunakaleka aba boda boda mbakubiriza bananga temwe kwasanga senjale bwetu kange kisane kyusanga te kyatunda kakadde myaka ejijja tewe kwasanga kino twaki bateereddewo nga twagala muganyirwemu mukole ebibiina byamwe muje tubawe eberanga group loan muje mutwale poloti ku loan musasule mpola mpola kubanga kyemmanya aboda basinga kumanya lulimi ruti lwakwewola bewola pichi ya bukadde 10 najisasula kati poloti yakakadde ngata apangisa poloti yakakadde yo jamu abachala mbayiza di abachala bakola mbutale abachala oli abasomesa bonna mbayiza abate fetu abayiza da mukuru silaje tuina estate ya abachala tuina ne ya abasomesa ekimenyedde ku million emu ne kitundu amasanyala zenga wegali abasomesa tuli mukumba umbatamu kati nga tumba umbatamu mbademba kubiriza eno tamu akasente kokozemu kaleto kasibe ku poloti tujja kubera ba understanding nyo ntikano ka phase 1 kota deyo tusobola kugumiza no tukama ntamu eribwebe etuse makati nja kuongera ye mitwalo nkaga tusobola okuva mu bupangisa tebugenda kugwawo naye essential property yagala abantu mbere comfortable.